Kwano choli mute bachita relationship. That is not a relationship. Eh, you see relationship. Eh, aina sente gwazi wae. Just olika mereka ate mulina ekizibu kimu. Uinza n'okuba omuwaako. Obanga omulaga nti omwagala nnyo. Tewali wo relationship. Je batagaba sente sijimani. At least omuntu akuwe 12 mwabaza alina n'azigabana nawe. Cause omuntu bakukwana akusuubira okubeera ekyenjawulo ekisingakawo mu bulamu bwe. Asobola okubanga yakugulira engoye, akuwa ebirabo. Hey, ayinza obutakuwa cash but nga muntu agiftinga. Naye omuntu yenna nga tasobola kuba wadde 10 ng'akudetinga tasobola kuba wuno. Si wuwo n'okuba. Woli just malaya ye. Hey, that is not a relationship. Sikiwulira. Siyinza kukikuddawo ate nkikukweke. Kati njogera na mukazi munnange. Teri musajja alina gw'ayagala atagaba sente. Hey, yo si relationship gy'olimu. Oline mwannyoko. Eba nyina ze batera otuwa. But that is not a man. Just ya kukozesa. Simanyi, woba webaka na ya kukozesa kukozesa gwe toyina mulamwa. Ewete te kubakaza abagwa mu shit. Otandika okwesa otimba. Eh! Hey.